Okay, finally, unakule gulu umana mlenza maliki duanga Z Bafana. Obaru Ziza Bafana, Richard Kasendwa. Abasobo dokuwanga bamuta okuve chotela jihari ya siwa. Ono, yabade kuchalo chisari, I think, chisari ndo uzobancho gende uchamu. Jiyabade agenze maso gomu na muzi ama nikiduanga salo ngolu waga. Yabade ye DJ Shan ne MC Duke. Banobali baku watibwa, urechi vuluche bali baku wa. Kusaidi ya Tanzania ayomutukula. Atenge vivulu mchimanyi miezi mkaga, kaguta yali ya viwela. Bano bakwatibwa nebuleka mu karantini na 14 era oluvannyuma weza gwako ne basindika ku side ya Uganda. Bano baadde balina okubanga bavunaanibwa emisango gino wammanga attempt of murder ne n'okujemera ebiragiro bya president. Wabula Z Bafana bwe yatuse mu maaso g'omulamuzi ne banye ba DJ Shan tebaakalubiriza mulamuzi ekyaviiriddeko omulamuzi obbangu iza obulamu okusinziira ku byabaddewo ba omulamuzi maze osomera Z Bafana ne banne omusango baagukkiriza. Era Ziza Bafana nebane nebasaba omulamuzi abasonyiwe nebagaa kituufu bakimanyi bakikola mubenyi bw'amateeka naye baali banoonya akasimbi embeera si nnungi. Omulamuzi abawagamba tengeje mutankalubiriza mbadde nsaba mbate kukakalu kakooti emitwalo 7 egyawuliwo buli omu atazirina ojagendebako emyezi ng'esatu. Ekyomukisa omulungi Ziza Bafana ne ttiimu n'abasigadde bunabaddeko n'abantu abadde ready either okubeeyimirira oba de ready okubaterawo omubiri kyonna ekisoboka ne kikolebwa ogenda okumaliriza nga Ziza Bafana MC Duke ne Shan basobodde okubanga finally batebwa. Bano bamuku baakosebwa mu biseera bya COVID-19 COVID yaggalawo endongo buli kimu kyaggalawo on standstill baatisti baani baani baserebu bonna those are some of the people abaakafiiramu oba okitegeera. So that is it bwe kutuke guli kasaba avuddeyo kye kirungi and bafunye maybe ekyokuyiga nenga tusaba government maasau eroze kuchokuta music nacho nkakasaba kirowozako.